Owekitiibwa Dr. Ben Mukwaya nga yavunaanyizibwa ku by'obulamu e Mengo ategeezezza nti Obwakabaka busobodde okujjanjaba abantu bangi nga buyitira mu nsiisira z'ebyobulamu kyokka nga wadde kino bakikoze omuwendo gw'abaagala obujjanjabi gusigadde munene. Asabye Obwakabaka okwongera okwasaganyizaako abasawo bano kubanga beewaddeyo okukola omulimu guno ku lw'obulungi bwa Kabaka. Baba sawo beyanzizza Obwakabaka bakwasaganyizaako okujjanjaba abantu mu ggwanga wabula ne basaba Buganda eyongere okwenyigira mu bwetaavu bw'ebintu ebyetaagibwa okujjanjaba abantu. Ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atongozza bodi z'abasawo wabula n'ategeeza nti eky'okuzimba amalwaliro beetaaga bagumiikirizeemu naye bagende maaso n'okuwa obujjanjabi obusookebwako eri abantu ba Beene. Wano gwe mwoyo gw'okusaba eby'obulamu, gwe mwoyo gw'asawo Obwakabaka, gwe mwoyo gw'okutunula eggwanga, omwoyo gw'obuweereza. Ronald Kakoza yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.